Haya bas, omukulu kubaita Sam Mathias Walukagga olunako lwa jo weekend yonna yajimazeeko ng'ali mu video shoot y'oluyimba olwo Muko Musajja. Obeera ng'aguze ettaka ly'enkaayana. Kati bannaffe aba Stream Live Avenue be babadde mu nteekateeka eyo. Omukulu Mbazira Tone, ttiimu yonna ng'ekuliddwamu Matiti, omukulu Loni be basodde okubaate nga babadde mu nteekateeka eyo ng'etambula bulungi nnyo. Enteekateeka yonna nga batambudde badde ku hotel bagiyita Kotilene. Embeera we yasobodde okubaate ng'etambula, shoot we yasobodde okubaate ng'etandikira n'ekibuga Masaka yonna yabaddeko ne bagendako side z'ekirimi eyo. Muko Musajja akugambye nti video shoot yabadde yanjawulo nnyo. Walukagga era yabasuubizza nti banna Masaka ekivvulu kino agenda kisookeza eno Masaka, nga bw'omanyi nti main ezisooka bazitandiza Kampala nti ate Kyengera wawa. Omukulu Walukagga agamba nti enteekateeka yonna nga bw'egenda okubeera egenda kuba yanjawulo nnyo. Yatugambye bw'ati mu nteekateeka eno. Tuli wano tuli mu Masaka City era empewo nga bw'oziraba ne atmosphere nayo olabira ddala nga nka nnyo. Tuli mu preparation ya kulaba nga tutandika okushootinga video oluyimba lwange olupya oluyitibwa Ettaka ly'Enkaayana. Abantu bano bamanyi lugaba bwe luti, "Osigula Muka Musajja oyo teweewaana yo munnange ntaana, obeera ng'aguze ettaka eririko enkaayana, likulebukanya bwo yakugwa ntumbwe." Sebe tulimu wano n'abaana b'e Masaka, Mbazira Tone yakikuttemu, bagiyita Stream Live Avenue, kampani ye etandika okukola video, akola obulango, ate nga mukozi w'amaanyi. Mulezi wange nze namukwata ne mujje Buddu ne mutwala Kampala, yesi in return, kati ate ansasulamu nga ate ankolera video, yesuubira okuba nti egenda kuba yakabi nnyo. Era nga kitegedde Mukulu Walukagga ng'atunnyonnyola enteekateeka nga bw'egenda okutambula, agamba ku kivvulu kino ayagala kitandikire e Masaka. Neero kiyo tujja giteeka mu Masaka City wano, okwawukana kuzibawo bulijjo African Freedom City waba abakola lugogo biki, naye kati mulundi guno eno egenda kubeera Masaka nga tusiima banna tuba Masaka kati yafuuka city edeserving okuba nga nayo efuna shows eziri main eza launch nga ezo. Ebiseera ebisinga tubadde tuleeta extras nga tumaze Kampala ate n'oleeta Saturday Sunday no kati Masaka ye wagenda okubeera main. Bingi nti ate era gye nzaalibwa ewaka kasosowazeeyo kintu kitandika butandisi kankitandikire Masaka. Ojja kulaba nga shows ezisinga launch zitandikira Masaka. Ye Mukulu Walukagga ng'akutegeeza enteekateeka eyo ku video shoot ya Muko Musajja, agamba nti okuyimba oluyimba luno ategeeza abasajja nti mwewale okukwana baka abasajja kubanga eyo ntaana. Of course saagala kubuusa buli muntu waba kitegeeredde, naye kikulu nti omala okufulumya oluyimba lubaamu amakulu mangi. Nakimanya bakanakuka oluyimba luyitibwa Muka Kitaffe, buli omu n'alumanya bubwe, laba luli politiko, alaba ng'olwali domestic violence nti bali butabanguko mu maka nti oba maama yali tayagala baana. So omuntu omuwa omukisa n'alutegeera nga bw'alutegedde, kibi nnyo oyinza omubuusa ate n'alukyawa, naye w'alutegedde w'alwagalidde w'abalutwalira. Naye nga ekikulu mu byonna nti Muko Musajja ebyo tebiggwa, buli omusigula obeera ng'aguze ettaka ly'enkaayana. Kati mu Uganda ne mu nsi yonna ebisinza okuleeta obutabanguko ttaka, ettaka lyafuuka ettaka kati ettaka ligeze ku Muko Musajja ng'omututte. Ba Muko Musajja yo musajja nga kutte talinda kooti, yabeera poliisi, yabeera gondi state yakola fayiro yagisankishoninga, yafuuka omulamuzi, yakusalira omusango oba ogenda mukomera oba ofiira wakutemako obulago, ye Muka Musajja ye bbawo mukazi yafuuka omulamuzi. So mwegendeze nnyo nga mukwana baka abasajja abo, nowingire oba nowingire, bw'obanga oyagala okuwa nsonga nti namukwana anowingire nga simanyi, so oyina okukola due diligence nga tonda bamukwana n'obuuza nti n'okola inquiry ono ali atya kijja kuyambako ku butabangu. Naye ngeri eno abasajja abajozi yagamba nti nze n'amutwala n'okwewaana ne yeewaana, so kye nagambye nti osekooti emitawaana nga gikulumba. Okitegedde? Ndowooza okategedde ggwe omwami ali eyo Walukagga akayimba ako yakakuweereza, yambulidde ekisawo ky'akadongo kamu nga bwe kiyimiridde. Agamba akadongo kamu yalibadde w'amaanyi naye abayimbi abalala tebeefaako, Walukagga era yakyabakulembedde. Era agamba obuzito era ndowooza mbuwulira, abadde ayina lubaala aluma abatadademu kano ke bayita Muka Musajja nako katambulira ddala bulungi nnyo. Naye nga akadongo kamu sijja kugamba generale nti ekisaawe kyamaanyi oba kadongo kamu gundi
music gundi yonga category na yenti nzengo omuntu omu I'm strong era ndi among the top 10 gundi best artists in Uganda, strongest artists in Uganda, strong artists in Uganda wakati luyimba luyimba dena uluitwa lubara alu era bogendo durangi ya dosura kubanga mnyimbe kumi ezisinga amanyi mu Uganda na terulimu okay. So chitegeza nzengo omuntu I'm strong nenge chisawe chigulamu banango kongera mu amanyi abamu bakuze nga babaye bakadde bafetwa tali bana watuli primary katuba uli abasebatta abamu bafa bakafero kadate bana abazeewo baganyo concentrating ku bafa kali tutandika okuyimba nga nebuza bwebuza bakafero na biyimba ne mbako ajja nezo mengi ya yabalenga bilize kafero nga mbabuza buza kadate bano bo omwana akwayo oluyimba olufulu mola akadokamu n'agamba nze nsinga n'avuma abantu n'anateeka ne concert so ebyo bye bisinza okumalamu amaanyi kadongo kamu okitegedde mubuuzizzaako ku mukulu waliwo omukulu yali amwepimako omukulu Hassan Nduga agamba nti ayimba naye ulira naye nga nze ng'omukyali ku mulamwa ne bannange Nduga gyali atambula bulungi tagadde kudda mbi n'atebaga ate jajja gundi ate simanya emmandu ate sima bamulengejja sima bamweyana ebyo bye bimutawaanyamuko naye nga muyimbi mulungi omukulu Walukagga mubuuzizza ku muyimbi w'eggwanga owakadonkamu yava mu ndongo Lukumani Segawa obudde buli yali visit Segawa angambye omukulu ono alina gy'abeera ku bombo road yao botuke bombo omukulu ono ulira wali eyo bombe eyo omulabako wali eyo bulemeza ato mulabo otya tuyambwa alina ka supermarket ka kagundi ka bakayita cardware bali we msumali nga mwenda bombe eyo yagende okuyimba yakulangira nagamba kuvamu kwa mastan buli muyimbi mbwe singa ekyuka ajja kufaana mbwe nduru gye bakuwanga ng'oyimba gye misinde abantu gye bajja okudduka ng'ofaanana ng'ezzike eri mu nkomerero kati kuvamu akufaana enduru gye bade bakuba woze ku stage kati ate ku nkomerero ojja kuba ofuuse ng'ezzike nga buli akola maduka misinde so ate yesegala mu bigambo bye bwagamba kuyimba ye yakuvaamu takyakwagala yafuuka sheeka asinga ne basheeka abali emeka kyokka nga ne madina eri abayimbi baayo naye kati ate yo awa ne Uganda agamba okuyimba kubi kitegedde ye Walukagga bwategeezezza ku muyimbi Segawa gye yadda yakola hardware amubuuzizza ku bayimbi bano abalwana ayina obubaka bwabawadde agambye nti endongo yaabwe entono message teriiwo baagala kutambulira nnyo mu mawulire naye era tewali kiddako bwe baba balabanga okulwana bwe bagenda okuyitira baleke bette bamala okufa ekisaawe kiteereere ate ne mpagira bette ekisaawe kiteereere abo baveeko kubanga bamanyi kye bakola bavubuka nnyo naffe tubadde bavubuka akwatutuuza nti naye naffe twalina obudde obulwana ne twakonsentratinga ku kumanya ki ekyatuleeta ekisooka tebalina nnyimba z'amakulu zirina content kati buli muntu lwabeera nga talina nnyimba z'amakulu alina okugattako obuntu nti busitantisitantis obwo obulala omwongerezaako buwawaatiro bamwogerekomanyika neze nkuba oluyimba ne lweyogere tusetaaga tukweyogera kitegedde ambulidde nti Vision Heroes abayimbi abalimu ennaku zino ayinawo bano era budde bonna ennyimba zijja teyina buzibu bonna etambula bulungi erimu abayimbi namu abaana nga kashikashi kafero junior nabo nno baleeta nnyimba mpeba amaze studio tutambula bulungi nnyo bigatta byonna eri politics ngatta office ekyengera engatta okuyimba n'engatta emisomo byonna aya bas akadde kano omukulu Walukagga bwe nkugamba nti omu ku bayimbi bakadongo kamu kubanga bamu baali bagamba nti abayimbi bakadonkamu tebaasoma tebaakola ki omukulu Walukagga oba ki kyayagala Walukagga alikola bachelors in public administration and management enteekateeka agitambulira ddala bulungi nnyo era mu interviews kiba kizibu okugimalako nga tataddeemu luzungu kubeera baatugamba obayagala bwemupi ayogedde bw'ati ku nteekateeka ez'okusoma kwe siba kye neetaaga obwa meeyo komawo just decided to go back to school just to become knowledgeable okay okubeera nga become knowledgeable to be informative in fact waliwo gundi twali tugenda mu meetings eyo ng'okurobinga bwe lwaggwanga wawa waliwo ebibulamu knowledge kintu kikulu nnyo ne bwoba nga tufunye mulimu naye ng'oli knowledgeable kati bwo kati nsoma public administration ndi ku bachelor of public administration and management
Never wanga vude mubia politics. Nawato we yonge deyo. At least you become a political conservative. So we want to kujia nova wa magezi. Then we rango kunganya sin. And on top of that, omuntu oyino kubanga olinore jibu mwisimu. Tu atamanya amenye. Mute sana asigalira. Musalawo chiri na akukuruma. Mulaba chino na alaba chiri. Ngabiraba munda bandara nyo. You start seeing things in their true perspective. Nobe ranga to sigalite na bandu. Yes, toku kuruma. E shiga nyo manyanti shiga nchari chaku gana. Chitegede. Ategeze za wano wako mawa kubwa mea obage na kubwa MOP agambi abantu bagenda okusala wu ulindide walala nina baka mabanga panna chienge vana kizo kunzi zayo na wanzi zayo wadu haba kule mbezeva mweniwane masaka wafuze bisanja bina bisanja bitana zisina wako weza demia kesa ndi debutanti mu politics kwa debutanti this is my first time okujja mu politics okulonde donenga mbadde munga akola campaign zino kufollowinga na nyimba zimbe zili politics 15 years mbadde nyimba zili politics including is bako u parliament ya fe tragalari na gala nzije mbalage ntu bino byenyimba so bitu kuzanga bile ni akakola okay abantu bana chengera bana salau oba banziza oba banziza.